Kati ddala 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 ddala, eh? Kiki ddala ddala gwe kyosimbako essira ku love yange naawe ddala woba otunuulidde love eriwo? Ndaba saagala nakutuuka n'eri, njagala tubeere wano tugira tunyumyangako wano. Aweddemu. Kati nze kubanga nze nange era bwennyini naawe wondaba mu butuufu oba nkolenga ntya banange, oba nkuteekenga mu kifuba kyange bwenti bannange. Tekirina kyokola munaaye, oba gwe omanyi kyoyagala okukola, oba oyagala kuteeka mu kifuba, oyagala kukola otya simanyi. Naye oba nkutwalenga butwazi waka, mpulira nga njagala kulyanga bulinga buno. Babuyita batya? Chicken and chips obwo. Njagala oba nkulyenga buli oba Empisa zituweddemu nnyo. Omanyi kyoyagala okukola, oba ogwa mu kifuba oba okola otya. Okitegeera bwekiri, kubanga banaye nze simanyi nakumanya. Buli bamikwano. Wangi? Kati nawe osobola okusanga omuntu ne mukwano gwo ng'akwata. Mbagaliza birungi birungi byerere mu maaso ga mujje. Limba. Bikwagaliza bantu. Mama. Ojja kufuna munnange. Kale owulira abantu babeerawo naye nga yes sometime alina love. Kuli ku mutima naye gwe n'ogijajabya. Leero osanze abeeyagala, naye leero nange nina okufuna omukazi anjagala ng'ate nange mwagala. Gwe nnyabo. Wangi? Ompitako obuyisi gwe ovuga buvuzi gaali. Nkumanyi nnyo. Weegombe bannange. Omanyi nga saaza buti omutima gwange gutambulira ku gwe. Engeri gye nkusanze. Oneegombako ki? Gwe tokimanyi nti oli mukazi. Oddawo mpuno gwe naawe okwana. Kyogamba nze siri musajja akwana muntu, kale gwe nkwana. Agambye ki? Nze sirina gwe nabuddewo naawe tobunyonoonera. Mpaako yadde akatikitiki kamu side yo. Kunze nze sisobola nakagaba. Yagala nfukamire. Newofukamira. Sisobola. Kati osubi mu mutima gwo olaba nti nze ndi muyaaye ne nyambadde enkofiira bukiika abasajja bantama. Abulamu bwakuno. Buli wojja nge. Someone. Kafaananako mbuno bwe kajja mbuno kufaananako. Bannaaye. Ekala si yeekwana, wabula wuliriza ebiri ku mutima gwange, sigala yeekwana. Nyabo mpulirizaako nange njogereko. Nsooka ontunuulire engeri gye nkusanzeemu wano eno. Taata, nze sina gwe nabuddewo, kala beno we kafaanako nagwe kalinganga olukusense. Bamukubye! Nyabo, wannaaye. Sina buddewo gwe Ndi musajja naawe. gwe, ffenna tulyemu emisaayi egi. Omusaayi gwa red naawe na gwa red. Lwaki tonyumiikiza ninjogera ku gy'oli? Muli eno byanyumya kwonna mbuno gwe kajja mbuno gwe kabinnyumiza. Naawe gwe gwe naawe emboozi gwe naawe ezasamya gwe mu bantu. Lwaki oba nsobodde okuyimiriza? Wanyweddeko leero oba tonnaba kunywa? Amazzi nga nywa. Maama. Konna gwe kalinga. Kati ngenda tandika kunywa naawe. Etokose museppisha. Ate ompuuzimyako gwe naawe. Nedda kale maama, okukkiriza genda funa emirembe gyonna. Genda ku maaniina. Omuntu oba akoze atya ofuna ku mukazi? Buli gwe nkwana angaana, buli gwe nkwana angaana. Nze bandoga. Mumuleetedde abantu obusungu weebuti, Wagamba mubaleetedde njagala ongabira obusungu. omukazi. Omukazi nga anjagala ate nga nsooke neeyagalireko obwo obunvuma. Nsooke mbweyagalireko nnyo, tubulireko sho. Genda ku maaniina. Nesigame ku muti. Anti awo like kana wa focus yawe evaawo bulungi. Somewhere nze nkwate omuntu. Okay. Kati janguko wano mu kisikize tulabe. Tujja kuyimirira wano. Mujje tugire wano. Tuddemu wali. Twanguwe bannaye tewali budde. Aya get ready. Get ready. Tutambule. Mama otegedde ebigambo bye by'ogenda okwogera. Okay, get ready. Get ready, eh? Ready? Focus, action. Ddala ddala muli mu butuufu w'obeera awo. Kiki ky'oyinza osimbako essira ddala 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 amazima ku laavu yaffe naawe? Nze mpulira saagala nagenda eri, njagala tusigalire wano nga twenyumiza. Kati ate tunaanyumya nga tulimu. Nedda. Linda mu katini. Ekintu kino Aisha tekiri bweki. Togamba muno mpulira saagala nagenda eri. Babanga abagamba nti toyagala kutuuka wa musajja ono, eh? So njagala ogambe nti, nze bwe mba nnyumya naawe mpulira nga saagala tutuuke na mangu gye tulaga. Kutuuka mangu so si butayagala kugendayo. Tuddemu wali action ready.